Omulabirizi we Mukono Enos Kitto Kagodo avumiridde abantu abakozesa obubi emirembe egyibaweereddwa nebatuka okukola ebitajjansa. Eri abagatta emirembe baana bange abavubuka mwebayambala empale namubwati alaba sijja emirembe. Bino abyogedde akyaliddeko mu busumba bwe Kisowera ku kaniisa St. Stephen naye kokola omululu ogusensedde abantu. Oba kufa oba kitofiira ki lino ettaka lino bagenda okuziikamu akataweera na poloti. Mu kusooka Reverend John Musoke omusumba w'obusumba bwe Kisowera asoose kusoma alipoota mwalagidde okusomoozebwa kw'obubbi bw'ettaka obusudde enkundi n'aloopera ne Bishop Kagodo abakulisitaayo abatakyayagala kusaba. Okwagala okwasooka mukadde wange kwakendeera era kwawula mu kkanisa ezisinga obungi. Abakulisitaayo basaba bbalirirwe. Omukolo gwetabyeko bannamateeka okuli omubaka wa Paalamenti wa Mukono North Abdala Kiwanuka ne Jackson Ntwatwa abasabye omulabirizi okusitukiramu okulwanyisa ekibbattaka. Naye ekisinga okunnuma mu byonna nga bakulembedde ekibbattaka abo nga tebakulisitaayo. Tusaba nti bannaffe mwenenye mwefulu mu mutima. Okuva eivukula Bukono mu disitulikiti y'e Namutumba abakulisitaayo nga bakulembeddwamu omubaka waabwe era minisita omubeezi wa Mayinja Pasis na Muganza bategese okusaba okw'okwebaza Katonda olw'obulamu bwa Pulezidenti Museveni n'okumuwonya COVID-19. Babadde ku kkanisa ya Ivukula Church of Uganda nga kulembeddwamu Saabadinkoni Reverend Canon Alan Wako nga kwetabiddwako RDC y'e Namutumba Thomas Matende n'abalala. Nga tuyozaayoza Katonda ow'omiguru eyo ow'ekitiibwa okusobola okuwola emikono n'abanga pulezidenti asobola okutambuza eiwanga lino. Wakasabye abantu okujjukira Katonda n'okumwebaza olw'ebyo byabakolera. Ebaire special service nga tulikusabira eiwanga lyaife mu ngeri y'enjawulo. Asabidde pulezidenti Katonda amukuume. Tusabira His Excellency Kaguta Museveni. Minisita Namuganza ategeeza nti olw'omukwano abantu b'e Bukono gwe balina eri pulezidenti Museveni y'ensonga lwaki basazeewo okumusabira Omukama amuwe obulamu obulungi n'obusobozi mu buli kyakola. Mbadde wano okusaba okw'okwebaza okusiima Katonda okuwonya His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Ate abakulisa yenna lumunye bandwe bali mu kaweefube w'okuzimba kkanisa yaabwe eya St. Paul Church of Uganda bakulembeddwamu Reverend Samuel Kalibala omusumba w'omugongo ng'akubiriza abantu okudduukirira omulimu guno. Ate tugukole n'omutima gumu lwakodi ayinza okubawo ebikumalamu amaanyi jakugambye toggwamu maki. Oluvannyuma basonze ensimbi ez'okuzimba. Ate abakyala ba Mothers Union ne bannaddiini mu bulabirizi bwa Central Buganda beeraliikirivu olw'ebikolwa ebyokukabasanya abaana n'obutabanguko mu maka ebikyasa ensangi zino. Bakulembeddwa mu pulezidenti waabwe Shira Mujuni, Mary Bwanika omuwanika w'ekibiina, Saabadinkoni w'obusumba bw'embaala empigi, Reverend Captain Saul Masembe n'abalala nga bakuza olunaku lw'omwana wa Afrika nga babadde ku kitebe ky'obusaabadinkoni buno embaala empigi nga basisinkanye abayizi ba kibuuka primary ne senior ne bakubaganya ebirowoozo ku miramu okubadde enkozesa y'omutimbagano n'obutabanguko mu maka. Abaana abasinga tebafuna kadde kujja wano ku ssomero kusoma olw'ensonga nti abazadde tebaba na school fees. Na bingi byentegedde leero obulamu bwaffe ssaako n'obwa mikwano gyaffe wamu n'abazadde. Abayizi abawala baweereddwa ebikozesebwa mu nsonga n'obupande obuliko obubaka bw'okulwanyisa obutabanguko mu maka. Naye ng'oluusi ebyo byonna bireetebwa kuba nti maama ne taata tebakkaanya kubanga abaana bano beetaaganya okulaba nga bafiirwako. Balina okuyiga okugamba nti nedda oba ye ebeere ye nedda ebeere nedda.